Allahumma gfir li Abi Salama. Ay Allah sunyua Abu Salama. Warfa darajatahu fil mahdiyin. Iddalali omsitulile mube walungamia pake duwaje koma bomba mujimanyi. Oreda abakungu bazi webali biba firidwa. Abakubagiza webali bibazo kubuda abuda abafiridwa. Kitegeza jama y'abantu yaliwo. Na era nabbi sallallahu alaihi wasallama edduwa yagisoma bwomu. Kati bwe kibanga n'abantu bwe bakuŋŋaanidde nga wali oluvannyuma lw'okuziika. Abantu bwe bakuŋŋaanidde nga wano okujja okubagiza. Abaddewo edduwa n'agisoma bwomu. Ng'ate gwe otawaanya abantu. Bave Masaka. Bave Gulu. Ng'ekibalese kusomera mu fudduwa. Ne tukiteekamu n'amaanyi amangi nnyo agasinga okusaalira omufu. So ng'ate kyo kiriko obujulizi. Ebirango biri ludda wa ku leediyo nti omufu wakusaalira ssaawa bweziti. Niye bigenda okuyitiŋŋana ku dduwa ye biba biyitirivu. Tudda ku mulamwa. Omusomo ogwo nabagambye nti nayagadde tugushe yalinge ne basiika bannaffe oba bawaalimu bannaffe. Era ng'asinze nnagu kasuse mu basiika bannaffe banna Azhar waliwo eyagusuddeyo. Nekinsanyusa nnyo. Era kye kimu ku migaso gy'emitimbagano gino. Katwali gye wabaseeka abakulu ku saidi eyo baseeka Abdurrahman Kalule, Basheikh Uthman Galiwango, Basheikh Bazanyanengo, Basheikh Wakabi, twali bagye wabatuule mu darasa wano. Kuba naffe nga bwe tutatuula mu zaawe nabo tebatuula mu ki? Olw'ensonga bo ze beesigaliza naffe ze twesigaliza. Niyo redi omusomo gwayingiddeyo eyagutaddeyo Allah amuwemu empeera. Era kye nataddeyo ekitono kugamba muguwulirize mugukoleko comments. Era nkyazirinze insha Allah. Naddala kusomooza okwabaddewo omubaka sallallahu alaihi wasallam n'afiirwa basahaba be n'afiirwa ab'enganda ze